Mwansuze mutiano banafe, abatulirizai uweze mweye ncha ya lero. Mawulire gabode bono ku CBS FM we mandu so. Okuga kusomera nze Kalule Lameka. Abakule mbeze mu district ya Mubende basomozeza government nti bwebene ya gazo mjiji gwenche gwanga lino kakasenti enkola ya mateke soso waziwa nyo ebitongole bikumadembe bikumyo kumala gataba tebelezi wakuza misango ngateba naba kubasi ingisa misango jino mumbugeza mateka banonga bakule mbe duwa musentebe wegombla yechi unialozi ya sibi ya munungo basi nzide mkugula wo umusomo ugu abakule mbeze ugutekikedwa National Patriotic Clubs of Uganda walimu chisawe kase ni mchivuga Mubende nibategeza anti government inza kwa gaji sabana gwanga lyabwe nga bakadde babo abateberezibwa okuzza emisango battibwa nga tebaweereddwa na mukisa kwewo zaako yankubira omulanga ne government ebitongole bikuuma dembe bikola ekyenkanyi nga bikuta omuntu bimutwale mu kkooti kikiraga nti tuba tulwanirira eddembe lyaffe eryana amadala n'eggwanga lyaffe so sikumusiba myezi mukaaga tagenze mu kkooti ate sikumukuba amasasi nga tagenze mu kkooti saba n'ebitongole bikuuma ddembe ekintu ekyo nakyo bikitunuulire tusobole okulwanisa okwagala eggwanga lyaffe kubanga omuntu bw'anaamala kufuirwa omuntu we nga tagenze mu kkooti nga tafunye bwenkanya oyo n'ogenda n'omugamba yagala eggwanga lyo tagenda kulyagala kubanga tiyafuna bwenkanya naye omuntu bamutwala mu kkooti ne bamuwezesa ne bamusalira omusango ne bamusalira ogw'okufa nanyini mufu asigala mu mativu n'asigala n'ayagala eggwanga lye era nkubira omulanga gavumenti naye ekola olubimbi lwayo naffe tukola olubimbi lwaffe omukwanaganya w'enteekateeka ya moyo gwa ggwanga mu bendobendo lya Wamala John Nyirabakunzi yagambye nti wabaddewo endowooza enkyamu ku nkola ya moyo gwa ggwanga ng'abantu abamu balowooza nti birina kusomesebwa baana ba masomero naye bakizudde nga kikulu n'okubisomesa abakulembeze enteekateeka y'omwoyo gw'eggwanga nungi nnyo si mu masomero woka wabula mu bantu bonna mu bantu bonna b'eggwanga nti buli muntu waali wonna bw'abanga akola buli kyakola kyona manye nti kakati neekolera nkolera famire yange neenekolera nkolera n'eggwanga lyange nkolera ne East Africa nkolera ne Africa wabuli muntu kyakola ewaka kikigasayika ye yeeka nga famire abantu bangi tugenda ntubeera katugambe nitufuna emirimu nitufa kyakuyitwala nga bwejjiri nitutamanya nti kakati oli mu ofiisi tibakuwadde ofiisi kwekolera weka ng'omuntu wabula bakutadde mu ofiisi kukolera abantu n'eggwanga lyo nti ofiisi ogirimu si yiyo wabula bagikwazise okukolera eggwanga n'abantu bo omulimu gwogulwaziza kotya vis-a-vis eggwanga lyo akulira enteekateeka eno mu ggwanga lyonna Brigadier General Patrick Mwesigye mu kuggalawo omusomo guno asabye abavubuka bamaliriza emisomo okudda mu byalo balime bave mu kunoonya emirimu gy'aba mu sibataayi abavubuka naddala abasomye nabo beetaaga obuyambi kuba oluusi bye basoma osanga nga tebibakyusiza endowooza abamu era basinga kuvayo na diguri n'alowooza nti atuuse ku ntiko y'ensi abamu tebaagala kuddayo mu byalo kukolera ku ttaka abamu ettaka tebalabiramu kya mugaso abatuuze okuva ku byalo 13 ebikola omuluka gw'eddundu ekisangibwa mu ggombolola ye Champs District y'e Mukono baddukidde eri olukiiko olukulembera disitulikiti eno nga baagala lukome ku kitongole ekya KCCA okuyiwa kasasiro mu kitundu kyabwe gwe bagamba nti abafuukidde ekizibu abatuuze bano okusaba kwabwe bakuyisizza mu kiwandiiko ekisomeddwa omukiise waabwe okuva e Champs George Stanley Muwonge mu lutuula lw'olukiiko lwa disitulikiti eno Madam Speaker, abatuuze ku byalo ebyo ebikola omuluka gw'eddundu oluvannyuma lw'okwebuuzibwako ekitongole kya kkooti nga tebeetemyemu bonna bawakanya ensonga eyo waggulu kino ajjukira nti wakati mu kwebuuza ku bantu abo ab'ekitongole kya kkooti baalemererwa okumatiza abatuuze ku migaso emituufu ekitundu gye kigenda okufuna mu pulojekiti eyo naddala nga baalemererwa n'okuleeta obujulizi obulaga nti bakola environment impact assessment nga eno erina okukakasibwa ekitongole kinema Madam Speaker, singa project yene egenda mu maaso ekitundu kyaffe ekibadde kikulira speed kya kuzingama abatuuze bonna abakiise bonna abasoba mu 40 batali kwesalamu baanirizza okwemulugunya kw'abatuuze bano wabula ne babagumya nti bagenda kuyingira mu nsonga eno enogerwa eddagala mu bwangu Madam Speaker, I stand here to move a motion that this council receive Honorable Muwonge's petition and will refer it to the concerned committee for further review aba kanselo
ewagire George Stanley Muwonge omuchisa akikirira kyampisi olw'eddoboozi ly'abantu mu butuufu kasasiro waagenda ekyalo kigwa abagagga badduka abantu balwala so nekisigala nga kyoletedde okubeera nga kiriko emisege. Ssentebe wa District General Peter Bakaruba Mukasa asuubizza nti agenda kwogerezeganya n'aba KCCA balabe ng'ensonga eno enogerwa mu bwangu eddagala. Abamu ku bantu abali mu bibiina by'obwegassi bategeezezza nti ekizibu ky'ebbula ly'amasannyalaze, obudde obwa kafyu ne ssente obukadde 30 obuteekebwa mu bibiina by'emyoga ssaako enkola ey'emisingo byandireme ssenteekateeka eno okutambula obulungi mu disitulikiti ey'e Mubende. Disitulikiti y'e Mubende erina ebibiina by'emyoga 46 ebyawandiisibwa ku mutendera ogwa disitulikiti nga birimu abateresa 13,795. Bw'abadde alambula enkola ey'ebibiina by'emyoga mu ggombolola y'ezikola amasaza okuli Buwekula North ne Buwekula South, minisita avunaanyizibwa ku bibiina ebyozi by'ensimbi kyeyonaaluna Kasolo abateresi bamuloopedde ebbula ly'amasannyalaze nti liremesezza ebibiina ebimu okutandika okukola ng'amanga ebyabamakanika ababazzi n'abookya ebyuma so nga n'obudde obwa kafyu nabwo tebukyabazza obusobozesa kukola kawungeezi ekigenda okukalubya ensasula y'amabanja. Kato akatandika okugula amaduuka olw'eggulo nti ate muggalewo ssaawa emu tusalawo kale embeera nebankukola era nga tusaba tiwabaayo akasente akalala batwongere kuba enkozesa ebyokukola tubirina bingi bitubirina bingi kyensaba kati kubanga abakyala batandise okujja ng'abakyala batandise okujja ne babuuza naye nga sente kyensaba nayo minisita sente entono twagala ng'abakyala mutwongerezeeku at least omwaka ogujja associations nazonaabiri ziyingire kubanga associations nyingi abakyala kati simanyi oba saving eno oba. Omubaka omukyalo wa Parliament akiikirira District y'e Mubende Dr. Hope Grania Nakazibwe n'omubaka akiikirira ekitundu kya Buwekula South Museveni William Zindoli baloopedde minisita nti wadde ng'abateresi babadde bajjumbidde okusasula amabanja naye wakyaliyo ebirumira ebyetaaga okutereeza mu nteekateeka eno. Bangi bakyayagala okujeegattako ate ng'era bangi mumwe abakulembeze era ne ssako zammwe mukyalina ssente nga tezikozesebwa waliyo azeetaaga ate nawe waliwo azirina ng'oyagala bazikozese ekitegeeza wabulawo communication oba enjogerezeganya. Nti abantu bano okuva lwe baakikwata okuba nti tutuuse wano olwaleero nga ssente zaffe tebatugamba nti teziriiwo weeziri tukakasa nti programu egenda kutambula bulungi. Mulimu obuntu obutono bandyegombye nnyo oba n'abantu babaagala nnyo okubanga babatuukako babatuusika amawulire ag'emyoga okubasomesa ku level wansi naye nga bagamba tebayina ntambula tebayina ne facilitation mu programu eno basidion bagamba tebayina ate be bayina okusomesa abantu bano. Minister Kyeyonaaluna Kasolo yalagidde omubaka wa gavumenti y'e Mubende Nyakwera Baguma Amooti akwatagane n'ababaka ba Paalamenti okuzuula ebibiina ebyalema okutondwawo olw'obuzibu bw'amasannyalaze ensimbi ezo zongerwa ebibiina ebirala n'asaba n'abantu b'e Mubende okujjumbira okutereka ensimbi. Minisita Mbezo w'ensonga z'amawulire ne tekinologiya mu ggwanga Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwa wasabye abavubuka naddala abayivu okwettanira amatendekero ag'ebyemikono bafune obukugu obwetandikirawo emirimu mu bajjensimbi. Yabadde ayogera ku bbanguliro Training Hub aba Ministry ya ICT lye batandise nakawa okubangula abavubuka n'okubawa obukugu mu bintu eby'enjawulo. Oweekitiibwa Ssebuggwa n'ategeeza nti abavubuka bangi abayivu naye tebasobodde kufuna mirimu gye basomerera. Innovation Hub lino ttendekero eri abavubuka ng'ekigendererwa ky'okulaba nga tuba traininga mu kusobola okwetandikirawo emirimu bo bennyini bokka na bokka esobola okutwala abaana nga 10. Hub eno esomesebwa mu nnimi ez'Oluzungu n'ennimi ez'ekinnansi. Abakulembeze okubira ddala ku byalo muli Kasanje Town Council ne Kajansi Town Council baagala gavumenti etuukiriza ekisuubizo kya President Museveni bakola oluguudo oluvena teto okuyita ennakawuka Kasanje okutuuka ekisubi kubanga luli mu mbeera mbi nnyo. Mu nsinkano gyebabaddemu ne Meya wa Kasanje Town Council Salongo Zinda Gaira Jonathan abakulembeze bewunyisa lwaki oluguudo luno terukolebwako songa buli mwaka gw'ebyensimbi luze luteekebwa ku lukalala lw'ezo ezigenda okukolebwa. Era mukama wange president yatusuubiza okukola mpiji Kasanje Sazi yatusuubiza okuva e Kasanje nakawuka kisubi ikawuku natusuubiza okuva e nakawuka paka maya mulwane masajja leke ng'oluguudo luno lukolebwako kuva na tete nakawuka Kasanje paka mpiji
ngatumaliriza gobudde buna ababunda bunda 27 ababadde bagezaako okusali inkirizanga bakukusiba okuyingira Bungereza bafudde eryatu mwe babadde batambulira babasabalira bweri bidde nebibayiwa mu nyanja eryatu lino ligudde mu mazzi g'ekikone kya Atlantic Ocean ekimanyiddwa nga English Channel nga kino kiri wakati wa Bungereza ne Bufalansa. Mukusoka ekitongole ki International Organization for Immigration kyategeezezza nti abantu 31 be bafudde wabula mu matumbi g'ekire kikesezza olwaleero baterezezzaamu nti abantu 27 bokka be bafudde okuli abakazi 5 n'akawala kamwa kato abantu 2 abantu bana banunuddwa nga balamu songa waliwo omuntu akyabuze nga kano ke kabenja kakyasinze okuba akamanyi okuva mwaka gwa 2014 okugwa mu kitundu kino lwe batandika okulondoola. Bagabadde ag'obudde buno nze Kalule Lameka.